Mugechi to chaliro wakabika anyiza polisi somuntu Obuganda buli mukeja go abasibe bazeyo mukoti. Obuganda busuze bulindalo okujaguza amazaalibwa g'empologoma ya Buganda Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri ag'emyaka 60 enkya ku Lwokubiri ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi guno wakafuumula mpawo. Ekifo awanaabeere entikko y'emikolo gino mu lubiri e Mmengo kiyoteddwa bulungi. Omusasi wa King Sharif ali mu lubiri e Mmengo kaatuwa ebisingawo. Engomezo zoulira zisindo goma zeli wano mu lubiri lwa Nnyinimu olw'e Mmengo ng'Obuganda bwetegekera olunaku olw'enkya okukuza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka Ronald Muwenda Mutebi ow'okubiri ag'emyaka 60. Abamu ku bali mu kusindogomya embuto zino mu lubiri e Mmengo batubuulidde essanyu lye balina olw'amazaalibwa g'empalaba. Erinnya Lubulwa Mustafa. Ndi musanyufu, ndi munakibiina ky'Abaganda kiretanyi. Nze munnamawulire waakyo era tusaba Katonda ono eyabamba eggulu okutali mpagi amuwangaaza emyaka tumwagaliza mirembe betuli bantu betujja muweereza paka era essanyu lituyina lingi nnyo. Tofe emirimu egyabbe ng'abanankeretanyi ya kutereeza Ssaabasajja w'abeera kuzimba mbirize era tuli bawulize eri Ssaabasajja essanyu nyo tuliyina kasi atituba nga kituuse bulungi essanyu batuliraze. Bw'otuuka mu kifo wagenda okubeera emikolo egy'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka giyoyoteddwa bulungi ddala okujjayo ddala ekitiibwa kya Nnamulondo era abamu ku batesitensi ab'emikolo gino egy'amazaalibwa batubuulidde nti enteekateeka zonna ziwedde balinze bulinzi Mungu abujjeko eddiba olunaku olw'enkya ate bajagulize wamu. Webale nnyo Lukenge Sharif. Olukiiko oluteekateeka emikolo gino olwaleero lufulumizza enteekateeka entongole enaagobererwa enkya era lukakasizza nti emikolo gya kutandika ssaawa nnya ez'okunkya wakati mu kugoberera amateeka g'okwetangira ekirwadde ki COVID-19. Ssentebe w'olukiiko oluteekateeka emikolo gy'amazaalibwa Oweekitiibwa Dr. Prosperous Nankindu Kavuma agambye nti emikolo gino okutwaliramu gya kugoberera emiramwa egy'okulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya Namutta n'ebirala bingi. Olunaku lw'enkya olwo olunaku mulindwa Bene lwagenda okuweza emyaka 60 kasokedde azaalibwa mu ddwaliro e Mulago nga 13 ogwokuna mu 1955. Era enkya ajja kwaniriza abagenyi be wano ng'abagenyi batandika okutuuka ku ssaawa nnya zennyini ez'okumakya. Tujja kufuna okusaba nga kugenda kukulemberwamu Abayisiraamu okuva ekibuli nga bene bw'anaabaasiimye. Waliwo ekitabo ekyawandiikiddwa ekiyitibwa Kabaka Mutebi Omulwanirizi w'ebyaffe nga kyawandiikiddwa omwami Timothy Ntanda Lukabi muzzukulu wa Mugema. Yawandiise ekitabo ku bulamu bwa Ssaabasajja Kabaka okuva lwe yazaalibwa okutuusa olwaleero. Era ekitabo kyo kigenda kulangirirwa mu butongole tutandika okukigula olunaku lw'enkya. Tujja kubaawo n'abantu ab'enjawulo bene baagenda okusiima okuwa ejjinja ery'omuwendo nga bwe mumanyi buli mazaalibwa bene bw'aba asiimye abaako abantu be beyeebaza. Ayina abasajja enkwatangabo 5 baagenda okuwa ejjinja ery'omuwendo baatannaba kwasanguza. Era tugenda kubafuna olunaku lw'enkya nga bakwasibwa ejjinja eryo. Bwe tunaamaliriza Ssaabasajja yasiimye okugabula Obuganda era tujja kufuna ekyemisana era ng'omukolo tuguwumbawumba tuggalewo. Oweekitiibwa Hajji Hamis Kakomo Minisita omubeezi w'ebyobulimi obusuubuzi n'obwegassi nga yamyuka ssentebe w'olukiiko oluteekateeka amazaalibwa g'empalabwa akasizza nti okutwaliramu emikolo gino gya kuweereza butereevu mikutu gy'amawulire egy'obwakabaka Kyabbassa Radio Bujajja ne BBS Terefayi na n'emikutu emirala kwekunga abantu b'omutanda abatayitiddwa mu butongole okusigala eka bagigoberere. Olw'obulwadde bwa korona obwogeddwako obwakabaka bwasalawo nti abantu abanaabeera mu lubiri batono olw'okwekuuma obulwadde bwa COVID era tutegeeza abantu ba Ssaabasajja Kabaka ne Uganda okutwalira wamu nti abantu abasuubirwa mu lubiri enkya beebo bokka abayina ebbaluwa eteereddwako omukono gw'Oweekitiibwa Katikkiro era tubasuubira okujja nga bayambadde obukookolo era n'enteekateeka y'okutuula nga beesudde amabanga ejja kukolebwa. Kya kusaalirwa buli omu yandiyagadde okubeera ku mukolo guno naye olw'obulwadde bwa COVID enteekateeka ejja kubeera bw'etyo tusobole okubwerinda. Bannakibiina kya NUP 35 abaasiba kati emyezi ena miramba egiyise bazze mu buto okwekubirira enduulu omulundi ogw'okuna mu kkooti y'amagye nga basabe bakkiriza okweyimirirwa bawoze nga baviira waka.
abasibe bano beba mokuwa abana momwenda abakuwa atula mbizinga bie kalangala sese nga bawele kede mkama wabu ichagula njisentamu mbele agenzo kuhiga karulungi na kusomweza asatu desembo mwako guwede abamu kuboye muyimbi weli nya Ali Bokeni abanji kwa mama nyinga Nubian Lee ne Edward Sebufu nga basinga mamuita Eddie Mutwe banolwa kwa atibwe kalangala baba kulubia ne baba kuba mkoti ya Masaka jivagulu wako msangu kukuma mbatu omulido era oluvannyuma kkooti yakkiriza ne bateebwa wabula mu kkomera tebaavaayo anti kyategeezebwa nti nga tebannafuluma bweru beetaagibwa mu kkooti y'amagye Makindye nga batuuse mu kkooti y'amagye Makindye baggulwako ogw'okubeera n'emmundu mu bukyamu n'amasasi gye byaggweera nga basindikiddwa mu kkomera ekitalya okuva olubazze beegayirira kkooti ne bayimbule bawuze nga baviira waka naye kkooti ng'omukise gubamma era omulundi ogwasembayo Peter Wetaka anoonyereza ku musango gwabwe yategeeza kkooti eno nti kebanaakola ensobindi babata obubonero bwolekera ddala nti bajja kuddamu bakole effujjo wabula pulida abwe Anthony Wameli azeemu omulundi omulala n'awandiikira kkooti eno ng'agisaba ekkiriza abantu be beeyimirirwe biri bye baba bateekako nti nno bajja kukola effujjo nti byapa kubanga abasibe bano bonna baagazi ba mirembe era tewali n'omu yali amenye mateeka bagambeera nti omusango gukandaaliridde nnyo songa atule baayabuka mwezi ogwokubiri omwaka guno kkooti eragira oludda olwabi okwanguyiriza bye lukola naye na guno ogwakampaawo kyali kituukiddwako gye buvuddeko abawagizi b'ekibiina kya NUP bazze beeyiwa ku nguudo nga babanja abantu abaggalirwa bonna bateebwe kubanga n'ensonga zibabalangeza ebyokulonda nti zaggwadda kyokka n'abaali babanja abantu bano bateebwe bazze bakwatibwa ne basindikibwa mu nkomyo nga babalanga okkuma omuliro mu bantu abaddu ba Allah abayisiraamu mu nsi yonna basuze bulindaala okutandika okusiba omwezi omutukuvu ogwa Ramadan ogutandika enkya ku lwokubiri nga bagenda kujjuza empagi eno eyokuna okuzimbiddwa obusiraamu okusiba omwezi guno gutandise ekiro kino n'okusala tarawihi ebeerawo oluvannyuma lw'okusaala salatuli magharibi akawungeezi okusiba omwezi gwa Ramadan kikakata ku buli musiraamu yenna wabula abayisiraamu abalina obuzibu nga abalwadde n'embeera enda yonna bakisonyiibwa omwezi gwa Ramadan gwe omwezi ogusinga okuba ogw'enkizo mu myezi gyonna egy'obusiraamu abasiraamu mwe bateekeddwa okweyisa obulungi okwegayirira omutonzi okubasonyiwa ebibi byabwe okusibulula abatalina n'emirimu emirala era ekisibo kino kiba kya nnaku eziri wakati wa 29-3 omuyisiraamu ateekeddwa okuleeta niya okusiba omwezi guno bw'azuuka mu kiro okulya ddaaku wakati w'essaawa 9 n'essaawa 11 amatumbi budde newankubadde nga si kya buwaze kyokka akikoze afunamu empeera okusiba mpaji yakuna okuzimbiddwa obusiraamu ng'esooka yeey'okukkiriza nti Allah n'omubaka we Muhammad sallallahu alaihi wasallam okusaala swala 5 buli lunaku okutoola zakati mu maliyo n'okugenda okukola hijja wabula wakati mu kisiibo kino abaddu ba Allah bonna basibiriddwa entanda okwekumenya ekirwadde kya COVID-19 lumala bantu nga mu kyo buli agenda ku muzikiti okusaala ateekeddwa okugenda nga maze ofuna wuzu okutwala emikeeka gyabwe w'omusaala gwe basaalira okwambala masiki okwewa amabanga nga bagenze ku mizikiti n'okugenda nga bayonjo ddala nga banaabye engalo ne sabbuuni oba okozesa sanitayiza Sheikh Yasiri Kulumba avunaanyizibwa ku by'eddiini ku muzikiti ekibuli afalaasidde abaddu ba Allah okufuba ennyo okutuukiriza empagi eno ey'okusiiba alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam olw'ekiragiro kya nabbi kya Allah subhanahu wataala yatulagira n'atugamba nti audu billahi mina shaitani rajim ya ayuha alladhina amanu kutiba alaikum siyamu omwezi gwa ramadhani gwatulalikibwako omwezi guno tujiita sizoni ya kufuna mpeera Allah subhanahu wataala yagituwa nga sizoni ey'okubeera nga tufunyamu empeera buli mulimu gwonna ogw'okolera mu mwezi ogwa Ramadhan guba muzito okusinga ku endala zonna zonna okwogera ku nabbi sallallahu alaihi wasallam omanye empeera 10 okumutendereza Allah omanye empeera 10 okusaala eswala ng'ogisaayidde wamu n'abantu bonna bonna gye bayita jamaa ofuna empeera amadaala 27 n'ebirala byonna ebyagenda binnyonnyolwa bakubiriza abasiraamu mwenna sallallahu alaihi wasallam yatukuutya natuga nti omusiraamu Ramadhan talwana omuntu yenna yenna waaba amuvunye ng'oba amuyiikiriza oba ayagala
akagana naye agamenti inni swa imuna kidemu emirundi ebi agamenti nasibye ze nasibye omuntu yenna waddembe okutumbula obuwangwa bwe nga munamateeka George Musibwa nyonyola semateeka wa Uganda awa omuntu yenna eddembe okweyagalira mu nnono n'ebyobuwangwa bwe obanga ali eka oba ngali wamu n'abantu abalala era eddembe eryo lirimu okutumbula olulimi okutumbula ennono okutumbula obuwangwa n'ebintu byonna ebifaanana nabwe ebityo n'olwekyo ebintu byonna ebigwa mu kkowe eryo olina eddembe obbyeyagaliramu oba oli weka obanga olina abantu abalala Kizuuliddwa nti kkooti ya Uganda ensukkulumu yasaasanya ensimbi akawumbi kamu obukadde 2,290 mu kamu okuwulira omusango omukulembeze wa NUP Robert Kyagulanyi Ssentamu gwe yali awaabidde mwami Yoweri Museveni Tibuhaburwa okubba obululu bwe Kyagulanyi omusango guno yagutwalayo mu kkooti eyongi ennaku z'omwezi lumu omwezi ogwokubiri omwaka guno wabula n'aguggyayo nga 22 omwezi ogwokubiri ng'alumiriza abalamuzi ba kkooti eyo okuba nekyekubiira kkooti eno yatuuza entuuzi ezitasukka musanvu Naye leero Pius Bigirimana omuteesiteesi omukulu Musige Damuzi ategeeza abaka ba Paalamenti abakakiiko akalondera ebyamateeka nti mwana watu ensimbi akawumbi kamu obukadde 2,290 mu kamu ze zaasaasanyizibwa okuliira omusango ogwo nga zaali tundutundu ku bumbi 20 obwaweebwa Musige Damuzi mu mbalirira y'ennyongezo y'omwaka w'ebyensimbi guno 2,221 mu gumu. Omubaka wa Mwenge South Aston Kajera yewunyiza nnyo engeri nsimbi enkumu ezenkaniddaawo ezisukka akawumbi gye zaakozesebwamu ng'omusango gwakumana mu kkubo. Can we ask for accountability since they are talking of accountable judiciary? How this money is going to be accounted for? But not only the money, but the manner in which that petition was withdrawn. It was in protest. Public protest. Naye Bigirimana mukwanukula agambye nti newakubadde omusango gwajjibwa mu kkooti abalamuzi baatuulanga era n'ensaasanya ensimbi weeri. I don't want to go into accountability right now because it is a matter being handled by the auditor general. And you all know those people sat under tents actually. Those people had public address system. Those people worked for the 30-40 days. It is not true that because the case was withdrawn, so the people went and sat and relaxed. No! Those judges were working. That's why they came up with their judgments. Ekitongole ekiwulira ebigezo mu ggwanga ekya UNEB kigambye nti olunaku olusoose olw'ebigezo ebyakamaliriza ebya siniya ey'omukaaga okutwaliraamu luwedde mirembe era lutambudde bulungi. Wabula abakulu banokodde ebitundu bya Kampala ebimu n'emiriraano nti abayizi baataataganyiziddwamu kkoolo abannaabo abasiniya esooka n'ebibiina ebirala abazzeeyo ku ssomero leero. Abayizi abawerera ddala 198,393 be beewandiise okutuula ebigezo bya haya ng'olwaleero basookedde ku lupapula olw'okubala mathematics n'olw'ebyafaayo history. Enkya ku lw'okubiri abayizi baakubukeereza mpokola nga bakola olupapula lwa chemistry eri abakola science ate bannaba ba arts bakola ebyenfuna economics. Dano Dong Senkulu wa UNEB agambye nti okuggyako okusoomoozebwa mu ntambuza y'ebigezo n'okutwaliramu olunaku olusoose lutambudde bulungi. Kampala is tricky because we release the examinations at 8:30 in the morning and sometimes from the storage station to the school if they enter into a jam they might reach the school slightly later than the time when they are supposed to start. So that can occasion maybe a 10-minute or so delay, which is unacceptable really. It's not as if, you know, when you start at 9:10, you must stop before the time. No, the time is 3 hours. So if they start at 9:10, the official starting time is 9 o'clock in the morning. CBS Radio Bujaje tuseko masomero ag'enjawulo nga Numasa Secondary School e Masaka, Mpigi Light College ne Nsambya Hillside ne batubuulira nga bye bitambudde olunaku olusoose. Emanya gange nze Nalukenge Sara, mukulu w'essomero Nsambya Hillside, twebaza Mukama nti bonna abaregistali nga basobodde okukola, abasomesa baaliwo ne babasomesa era ne bakolagana bulungi n'abayizi nga abasomesa ne babawa obudde n'abaana nga bafaayo olw'embeera eyaliwo nti baamala ebbanga dde n'awaka nga batudde kati mu kukomawo baafuddeyo kati tuzire nti bagenda kukola bulungi ng'omukama abakwasiddeko. Nze Kikomeko Mark, head teacher Numasa Secondary School, Nyendo Masaka. Bere tibateefeteese bulungi nnyo era nneebaza abazadde batuwadde abaana mu mbeera ya COVID-19. Abaana batandise ebigezo olwaleero. Tusuubira ebibuuzo okubeera okugenda obulungi kubanga pulezi soose zino zitulaze nti abaana bitwati basomesa byo byennyini ebizze era tusuubira n'empapulezi zigadde nazo nga zigendagenda bulungi. Kakanda Abdallah Nsekito, mukulu w'essomero Mpigi Light College, Mpigi Boza.
ebibuuzo by'ekibiina ekyomukaaga bitandise olwaleero, bitandise bulungi wakati ngabateekateeka bulungi nga beetegese okukola ebibuuzo ng'ate bamalirivu. Abayizi baffe bonna beewandiisa 10-10 bwe bali kusoomoozebwa okulimu kutonotono kwa byanfuna okuva eri abazadde, tewali kusoomoozebwa kulala. Twebaza okubeera. Omubaka wa Paalamenti wa Makindye West Allan Ssewanyana mu butongole alangiridde nti yeetaaga ntebe eya pulezidenti w'ekibiina ekifuga omupiira mu ggwanga ekya FUFA ekisanja ekiddako eky'emyaka 4 okuva 2021 okutuuka 2025. Ssewanyana era nga ye ssente wa club ya Katwe United ekukyangira mu kibinja kya FUFA Regional League agambye nti alina buli ekyetaagisa okuvuganya ku ntebe eyo. Agambye nti mu bukulembeze bwe wakulembeza nnyo omupiira so si nsonga ndala ng'obukulembeze obuliwo mu kiseera kino bwe bukola. Yegasse ku bantu abalala abalamuzi entebe eyo okuli Mujibu Kasule owa Proline FC, Bernard Atiku mbaka wa Ive County ne Ali Sekatawa owa Nyamityobola FC. Obukulembeze bw'omupiira obuliko nga bukulemberwa Engineer Moses Magogo bwakugwako ng'ennaku z'omwezi 31 omwezi ogw'omunaana, kyokka Magogo yalangiridde nti naye entebe akyagyetaaga. Olunaku olw'okulonderako obukulembeze obujja lujja kulangirirwa akulira ebyemirimu mu FUFA ng'ebula ebbanga lya myezi ebiri ekisanja kiggweko. Okulonda obukulembeze obujja kwatandise n'okulonda ku mutendera gwa disitulikiti, okulonda okuddako kwa mutendera gwa region. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga. Akabika gudde nate mu America mu saza Minneapolis, abatuuze batukiza buto olutalo ku poliisi nga ne kuluna entabu evudde ku poliisi okutta kaddugala omulala mu bbanga lya mwaka nga gumu gwokka okuva omupoliisi lwe yakola ekivve bwe yafukamira ku musajja George Floyd mu Bulago n'amutta nga amutugize vivi lye mu kibuga ky'ekimu ekyo. Ati Dwight Don't Write abadde muvubuka wa myaka 20 gyokka, yabadde avuga mmotoka ng'ava okugula ebintu mu kibuga ekiyitibwa Brooklyn Center. Kyokka poliisi egamba nti bwe yatuuse ku bitaala bya traffiki baamuyimiriza n'agaana okuyimirira kwe kumwerekereza ebyasa era mu maaso gy'abadde alaga n'atumiragana n'emmotoka endala. Ekyokutta kaddugala ono kisajjudde embeera olwaleero lunna abantu basibye ku nguudo nga beekalakaasa mu saza Minneapolis. Poliisi bakubyemu omukka ogubalagala n'amasasi okubagumbulula era ab'obuyinza mu saza eryo balangiridde kafyu ng'abatuuze balina kuyingirira ku munenkoko. Ekyewuunyisa nno bino bigenze okugwawo nga kumpi awo ne battidde Don't Write kooti ebadde etudde okuwozesa omupoliisi kabisomba ayitibwa Derek Chauvin eyatta George Floyd, naye kooti omusango eguyimirizza ng'akasambatuko keeyongedde. Abeekalakaasi bagamba nti bakooye ettemu erikolebwa nga ku baddugavu abali mu America era beeweezezza obutava ku nguudo okutuuka ng'omuntu waabwe afunye obwenkanya. Nnyina w'omugenzi ategeerekese ekerya Kate awakanyiza ebyogerwa poliisi nti kubanga mutabani we poliisi olwamuyimiriza yasoose kukubira nnyina ssimu n'amunyonnyola byonna ebigenda mu maaso. Wabula ne poliisi egamba nti abasirikale babadde ne kamera mu ngoye ezaatungibwa ku ngoye zaabwe era zaakutte byonna ebyabaddewo. Ebiguddewo bireese obunkenke nate ng'abakulu batidde nti embeera ekyayinza okusajjuka oboolyawo nga bwe gwali ku George Floyd ng'attiddwa.